okutwaliza wamu fe nga security bitundu bya Elgon tujja kukkiriza kulaba nga mbeera eno egenda maaso abantu nga banyigirizibwa olw'abano abantu ababali suggest so kyogola bantuko that is operation okulaba nga tufugaza abamenyi b'amateeka mu bitundu byo olaba batunda enjaga openly sente olaba zikunganya bebabaliza nga bakutta abakyala bajja kudda obusawo mu kibuga ne mu bitundu kutemula abantu kyogolaba tugenze mu maaso okondakitinga ekikwekweto kino okulaba nga tufuza bano era wenjogerera bano case file zaabwe zikolebwako kulabika nga basimbwa mu mbuga z'amateeka misango ez'enjawulo olw'okuba okunuusa ebiralagala tekikkiriza mu mateeka okunywa enjaga tekikkiriza mu mateeka n'abantu just gino okukeera just mu biduula bantu okukeera kunywa mu kifo ekyogamba nti bagenze kukola olumaliriza nga benyigidde bumenyi bw'amateeka so bino ebikwekweto bijja kugenda mu maaso mu division zonna ez'enjawulo n'okwetooloola Elgon region okutwaliza awamu Baba babikola babadde babikola bawumulanga ki ne community baliranye of course punishments zo ziri naifu tugaba kyobola batubaye ne tusomesa abantu abakulu abebyobulamu batuwulira nti ekintu ekyokwenyigira mu bikolwa bino ng'okunuusa ebiragalagala okunywa enjaga kintu kikosa gwe kennyini akikola ate ajja ekimaliza nga kikosezza abantu bwewangala nabo olw'okubawa okwati kitegeeza nti ojja kubeera nti obonerezebwa ate ffe ng'amateeka obukozi tulina okujja tukukwate tukulage nti kino kikyamu n'abalala balabireko balabike nga obukozi obumenyi bw'amateeka bwe buti n'okukosa abantu abatalina musango nga nabo bakola ki obukozi bawulira muli nga at least waliwo ekikoleddwa ng'ono bamaze omupanishi